Waliwo amawulire ge tufunye agatutiisizza agatuleetera okwennyamira nti omukulu Ffena Ntebbe Kabulwa apanga okukwata His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine immediately nga yakatonya ku kisaawe Entebbe olunaku olwokuna. Ne naffe tuva eno tumutegeeza nti oba yeeyita musajja nga bwe yeeyita mbu ye Ssaabalwanyi akwate ku His Excellency, wajja otegeera nti Bannayuganda bamukuwa, wajja okakasa nti Bannayuganda be balina sse esembayo ku ggwanga lyabwe, era wajja otegeera nti Bannayuganda be basalawo ani abakulembera. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine asuubirwa okubeera mu ggwanga olunaku olwokuna, ate ng'era Bannayuganda beeteeseteese nnyo okugenda okumukimako. So bino ebyamu bwe muwula Museveni agamba mbu agenda kukwata His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, byonna bya bulimba, byonna bya bukuusa. Omukulu agenda bibye, talina kyagenda kuddamu. Anti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the elected president of Uganda, agenda kuba akomawo mu ggwanga lye ng'ennaku z'omwezi 5 omwaka 2023, omwezi gugenda kuba gwa 4. Tewali agambayo Ffena Ntebbe Kabulwa awamu ne munne Fred Enanga tubategeeza nti temugeza ne mukola ekintu eky'obusirusiru ne mugezaako okwenyigira mu bikolwa ebikwata Kyagulanyi Ssentamu, kubanga wano owagenda okuva emmandu so ate ebatwala. Tubategeezezza bulungi nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine agenda kuba akomawo mu ggwanga ewatali kutya, ewatali kukola ki. Tugenda kakasa nti mmwe mugenda kuva mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga ng'ate munnange ne Nnabugi si mufungize. Temulaba nti mweyita abagezi, temulaba nti mweyita abategeera, naye ate munnange mugenda kufuuka bikulekule anti Bannayuganda bajja kuba babufuutira mu nsi yaabwe nga munoonya ne bwe muyinza okwekwatako munnange nga temumulaba, wabula mugenda kufuuka ebisekererwa. Naye kasita ekyo ky'ofuuka ebisekererwa mwe mukyetaddeko okuba tubeekubyeko mugende mu mirembe muganye, mulaze nti nno mwagala bya mpaka. Kale katugende n'ebyempaka bye mwagala, tulabe wa gye tugenda okubatuusa. Anti mwasaze okuteekawo omwanyi, mwasaze okuteekawo kipawa, mwasazewo okulaga nti muli ba kibuli ne Bannayuganda kaba bateekeko ekibuli, tunalaba wa gye kanaakoma, kubanga ffe nga Bannayuganda twasimbudde dda ate temukyasobola kutuuza mabega, temukyalina kye mugamba ggwanga. Uganda ya Bannayuganda era Bannayuganda be balina sse esembayo ku ggwanga lyabwe. So Baganda baffe, mikwano gyaffe, bano tebalina kye bagamba. By the way, tusituke tulwanire eggwanga lyaffe ate tulabe nga ligenda mu maaso. Ebya Museveni tebitukwatako era tebiritukwatako. Ffe ekiriwo kwaniriza pulezidenti waffe. Bo baba bayita abakazi, baba bayita basajja, bo bamukwate bamugaane okutuuka eri bannansi, gwe bajja okukakasa nti nno munnansi yalina sse esembayo ku ggwanga lye, nti era bwe bajja okukakasa nti bo tebakyalina kye bagamba ggwanga. Uganda ya Bannayuganda era Bannayuganda ekyo kye baba basazewo. Abaana b'e Fort Portal mbali munyo, leero mbadde nina okubeerawo e Kasese ne ba foot soldier. Tufuna information nyingi salako, era video eno wenjikoledde obudde buno siri Kampala, njikoze ndi Masaka, nsinzidde Masaka nensalawo mbaweereza obubaka buno bubabeeremu. Baganda bange, tufuna information nyingi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine agenda kuba akomawo mu ggwanga lye era Bannayuganda beeteeseteese okukima pulezidenti waabwe kimu kiwedde. Ebibakolebwako naye ate ebisinga bakolebwako mumwakkiriza bibakolebweko, kubanga dictator gye buva ne gye bulaga awangula emitima gy'abantu n'okutya. Leka mbabuulireyo ekintu kimu, dictator afuga ensi eno lwa bintu bisatu, ate era ebyo ebintu bisatu byasinga okuteekamu ssente mu bulamu bwe biyimirirewo, kubanga bwe bitayimirirawo tasobola kubaawo. Ekisookera ddala, dictator akwata abantu abalina influence n'agula emitima gyabwe.
dictator ateka sente nyingi nyo mukugula emitima gy'abantu. Aba bantu mwe bemulabanga bemukiririza muwe ebitiibwa baba bakozi ba dictator. Kubanga dictator nkugambye olunaku akozesa sente mpitirivu nyo okugula emitima gy'abantu. Ekintu ekyokubiri dictator kyakozesa fear. Akozesa fear, akozesa okutiisa n'abatiisa. Dictator buli lunaku akozesa sente mpitirivu nnyo okuteekawo embeera esobola okutiisa abantu. Ekintu ekyokusatu dictator kyakozesa lwe lugambo olukyamu. Dictator asasula sente nyingi nnyo mu kutambuza olugambo olukyamu. Kati ze mbabulire baganda bange ebintu bisatu bye biyimirizawo dictator. Kati mu abantu abo bemulaba bemulinamu essuubi omubalaba nga beefuula ababatiisa bakolera dictator. Baganda bange ensonga we zaatuuka zino ez'eggwanga nafunye information nti temukyasobola yadde kuyimuka kwogera ku nsonga y'eggwanga. Munewe ba t-shirt at least mwambadde t-shirt ya President Robert Kyagulanyi Ssentamu ogyambalirako jacket. Temukyasobola kwambala nkofiira era mwambadde enkofiira President ngazeeyo mwagambye era wetwamala ofuluma kasese muti mwena ne muzijjako ne muzikweka mu nsawo. Era ne mungamba nga twakavayo bayitamu n'abasirikale bangi nnyo nga banoonya abo ababadde bali naffe ababadde balaga nti bambadde ebyambalo nga enkofiira abamusibye obulwero biki. Naye ebyo byonna dictator abikola kututiisa. Mbagambye dictator ateeka sente nyingi nnyo mu kutiisa abantu. Ateeka sente nyingi nnyo mu kugula emitima gy'abantu. Ateeka sente nyingi nnyo mu kutambuza olugambo. Bekambalage mu 2016 dictator yajja natta abantu ku lubiri lw'omumbere. Yatta abantu bangi nnyo ne wankubadde mwali mutaddewo embeera yali emaze omutiisa nga takyasobola talina kyasobola kukola. Naye olw'okubanga bamala ne babatandika obateeka mu fiya eri ne muwanika. Dictator nkugambye ateeka sente nnyo mu kutiisa abantu. Buli we muzingira emitima muti waba wakola ne mutya dictator muba mumuwadde amaanyi agabeera mu ntebe. Baganda bange tetulina kutya kano ke kaseera muyimuke. Njagala muganda wange njala okwebaza kyali wange Johnson the Believer n'abaana abalala tiimu gy'okola naye yabalipotinga eno gyendi mwebale nnyo okuzaamu bantu bano lo. Newankubadde neetaaga okujja nze ku ground mbakyajinge ate lwakuba sisobodde kujja leero ne anytime enedde ngenda kuba mbasalako awe Kasese. Kubanga ye Museveni tugenda kumuggyako ffe. Teriyo mulala agenda kujjako Museveni. Tutegeeza nga muba mugamba obulamu bwaffe bubeere mu kubonaabona emyaka gyonna. Aveewo aleete ekitabani kye nakyo kikole byebina ekitabani kye kireete ebira. Awo tugenda kubeera mu bulamu buno oba okubeera nga naye muntu yenna Munnayuganda oba muntu munnansi alina okuba mu nsi nga ayogera alina eddembe erimukkiriza okwogera ku byayagala ng'alina okwewagira omuntu gw'ayagala. Kyova olaba akalulu kabaawo ne kategekebwa abantu balonde abantu be baagala. Nefo mulowooza lwaki twaganya akaluka kuba akaluka tekaliyo wana akaluka Museveni tekaba kalu kiba kiwero okusiba abantu ku maaso baganda bange. So tujjawo Museveni. Njala mwena mukkirize mu kujjawo Museveni eri ennaku z'omwezi nga 5 mwe mwennyini muveeyo mufune lo mujjuze ekibuga Kasese abaana b'effoti njogera nammwe muve ku abo abababuzabuza bali mu kubalwanyisa. Ezo entalo nazo tujja kujja twayo tuzisolovinga naye mweyiwe ku nguudo nga yemmwe bakomanda njagala ndabe bawayiza nga bakomandinga nga bajjudde mu bibuga ebyo. Njagala ndabe Bakyagulanyi kubanga abitugamba bulijjo President. Baganda bange tubalimu nnyo era tubagala nnyo. Njagala mu coordinating n'abakulembeze bamwe twagala tufune information mbwangu ng'eri direct nga webeze. Omuntu yenna agezaako okubenganga mutubuulire. Omuntu yenna abatuusaako obulabe mukube ebifaananyi mukozese kamera zammwe mukube ebifaananyi ebyo mubituweereze. Waba wakutisiza nkubire simu ngamba ekirungi page yange mukimanyi bulungi eriko ennamba mugende ku page yange kona mujangu mu inbox yange mbuulira. Aba abantu tugenda kubakolako nga ffe kubanga Museveni mukimanyi twamuwawaabira ddala mu kkooti y'ensi yonna ICC yamuyisaako ekiwandiiko. Museveni takyasobola kutta Bannayuganda nga bwe mwalaba bwe yajja natta abantu ku lubiri lw'omumbere. Kati mulabe enzita gyattamu abantu
kwe kutta abantu ne babagamba mbu aba ADF bayingidde ne batta abantu naye leka nkubulire ffe tuli wano mu centre omuntu ajja ne bagamba bateze bomu ku CPS era abantu ne bafiiramu nokyogera baganda bange ne bavayo ne bagamba ADF naye oyagala okukakasa nti no tewali wanasobola tega bomu nga simu 7 kere nkyokwata ekipande ogende kukuba okwekalakase mu mirembe nga tokuteyadde muggo ekinene nyenyenyenye dakika zigenda kuba 10 bagenda kuwa ogenda laba mamba ogenda kulaba zitanka ogenda kulaba ebimota bya tiagasi nga bize mu sport naye ngamba otya nti abaana bajjaawo ne batta abaana ku masomero ku ssomero ne batta abaana ku ssomero ne babeerawo okumala kumpi essaawa namba nga abasirikale balakisi eryawo opposite tewulidde masasi nga gatulika agaavuga nga balakisi eryawo tewulidde kutta abantu kulyawo ne bomu yatulika era ne twebuuza nti aba ADF bayitawo okuyingira era ne mu kufuluma bayitawa so mukozesa amagezi mutegeere wano mu ggwanga tetulinamu muyeekera yena wabula omuyeekera alimu yogu ye Museveni ne ttiimu ye baganda bange bino bye tubagamba bya ddala kawabe wano mu centro tewali wasobola kutegawo bomu era byonna bikolebwa lijimu so tebakyasobola kutta abantu direct twamuwawabira mu koti ensi yonna era ICC yamuyisaako ekiwandiiko mukimanyi ayina kutta abantu mu nzita eri ey'okwebuzaabuza n'alimba nti ba ADF so mubeeremu abaana b'e Kasese abaana b'e Fort abaana b'e Uganda mwenna mujjuze ebibuga byammwe abasobodde mujje Kampala musimbule mujje Kampala kati abaana b'e Kasese Kirembe Mines eddwaliro lye twalinaawo Kirembe Mines mumbuulire efaanana etya kati era eri biki tejjudde mazzi yonna mukyasobola ogenda ofuniramu obujanjabi mu Kirembe Mines ekirombe kya Mines kikyaliwo tebakyeddiza enaku z'omwezi nga 4 enaku zo wiiki eyejja twawulidde nti bagenda kwaniriza omumbere naye bagenda mwaniriza mu ngeri y'okubatiisatiisa ne temulina kutya wizile mumwanirize mumanyi era naffe tuli wamu naye nga ffe bannayuganda era ne regioni ya Buganda eri wamu ne mumbere kubanga ye yalaga saidi ya standinga nagezaako okutandika kyayagala niwankubadde kyagala ne bamuteekamu okutya ne baagala omujja kumulamwa ne tumanyi ye ekituufu akimanyi kubanga buno batokyalinga mubiri tebasobola tokyalinga mwoyo gwaffe nakukyusa bwongo bwaffe ye ekituufu akiriko so mukimanyi nti mumbere naye ayagala kulaba ku Uganda empya yesimisa Weasley ayagala kulaba ku Uganda yesimisa bannange abaana b'e Kasese si musanyufu yadde n'omulundi n'ogumu wadde akomawo ku butaka naye mumanye nti naye ayagala kulaba nga mwe mumuwalo era olunaku lumu ne muvayo ne musituuka naye agenda kuwaga so abaana b'e Kasese bwe bakabwe nsobola bawa nenga nange ndi mu kkubo njija anytime bajja kuba babategeeza nti Waiza mwali mu Kasese era oluva Kasese nsaleko n'abaana b'e Fort Portal nabo mbibagambe ate nabo ino video mugibatuuseeko kubanga ebitunyige wiiki eyejja twawulidde nti bagenda kwaniriza omumbere naye bagenda mwaniriza mu ngeri y'okubatiisatiisa ne temulina kutya wizile mumwanirize mumanyi era naffe tuli wamu naye nga ffe bannayuganda era ne regioni ya Buganda eri wamu ne mumbere kubanga ye yalaga saidi ya standinga nagezaako okutandika kyayagala niwankubadde kyagala ne bamuteekamu okutya ne baagala omujja kumulamwa ne tumanyi ye ekituufu akimanyi kubanga buno batokyalinga mubiri tebasobola tokyalinga mwoyo gwaffe nakukyusa bwongo bwaffe ye ekituufu akiriko so mukimanyi nti mumbere naye ayagala kulaba ku Uganda empya yesimisa Weasley ayagala kulaba ku Uganda yesimisa bannange abaana b'e Kasese si musanyufu yadde n'omulundi n'ogumu wadde akomawo ku butaka naye mumanye nti naye ayagala kulaba nga mwe mumuwalo era olunaku lumu ne muvayo ne musituuka naye agenda kuwaga so abaana b'e Kasese bwe bakabwe nsobola bawa nenga nange ndi mu kkubo njija anytime bajja kuba babategeeza nti Waiza mwali mu Kasese era oluva Kasese nsaleko n'abaana b'e Fort Portal nabo mbibagambe ate nabo ino video mugibatuuseeko kubanga ebitunyiga eno bye bibanyige Kasese bye binyiga n'abeeyo kubanga mwala wa kabaka waabwe naye
talina setasobola kwogera. Museveni ayagala obwakabaka bonna nga yabafuga, ye ayagala kufuuka empula nga bakabaka bonna balipotinga gyali, naye temukikkiriza. Mwe mulina okuwa bakabaka bamwe amaanyi. Mbagala nnyo, nze komanda Waiza. Abasirikale tusiimye nnyo muganda waffe Bukenya Moses Ways ate n'okwowola bannayuganda mwena tubategeeza ng'ennaku z'omwezi zigenda kuba ennaku z'omwezi meka. Baganda bange, ennaku z'omwezi zigenda kuba 5 omwaka 2023 Uganda egenda mu byafaayo by'okwenunula. Tewali agambayo. So baganda baffe, mikwano gyaffe tubategeeza nti His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi, President w'abantu, agenda kuba naffe. So bamikwano, mukimanye nti nno akadde k'okwenuna ketunuulidde ate era ketuliko. Tewali agambayo. Keekano akadde kaffe bulijjo ketulindirira, bulijjo ketusabirira, bulijjo buli munnayuganda gwena gy'oli ng'osabirira ensi yo efune ku ddembe lyayo, ng'osabirira ensi yo efune ku buwanguzi, ng'osabirira era ensi yo eva emikono gya munnakyemalira. Munnange, kekano ndowooza akadde akatuufu ke tulina okugamba nti Mukama akitukoledde era nga buli kimu kigenda kutambulira ddala malidaadi sanda. Tugenda kununula eggwanga lyaffe, tugenda ddijja mu mikono gy'abatugumbuzi abajambula, abajja okulisaanyaawo, abajja ne missoni ezaabwe, abajja okwonoona, abajja okukola ebintu bingi bye bakoze. Weewaawo bannayuganda, tubadde basirifu, tubadde bantu balungi, tubadde bantu bakkakkamu, tubabudamizza emyaka 38 ne kaakati keekano akaseera ak'okubejjako n'okubagoba mu nsi yaffe, kubanga ndowooza buli we tubasiriikira bwe bati bo bayongera kuwaganyala ne balowooza nti eggwanga lyabwe, nti munnange baagula, balina ebyapa by'eggwanga lyonna era be bafuga be bakulembera. Nedda, weewaawo mwagobye bantu baffe bangi ku mataka. Keekano akaseera bannayuganda babaguddemu ne bagamba nedda, enough is enough, tukooye, twagala ggwanga lyaffe tulitambuze, tulabe nga tutuuka mu mbeera ey'okwenda. Naffe tukooye okutambuliranga mu nkwawa zammwe olw'okuba nti mwajja ne mutwesibako ne mutwezingako ne mutubulizaako obwogerero. Tugenda balagako nti tubakooye ate tugenda bagoba bubi n'okusinga mmwe bwe mulowooza. So mbeera bwetyo bweri baganda baffe, kaseera ka kwenunula, kaseera ka kugatta maloboozi gaffe tununule eggwanga. Nga munnange tubikola bino nga tubijja ku ntobe z'emitima gyaffe, nga tewali wadde atukase, wabula kula eggwanga lyaffe okutereera ne ku bannayuganda okubaako nga basanyufu nga bannansi. Kye tulina okukola kulwanirira ggwanga lyaffe, ddiza emikono lyamwe entomotuufu, ate awo tutambule n'obuwanguzi.